Kali munyimba omchalo ono ziyimba au ngamazo kuba hiti ye ya mulita kwaliko katika kwaliko kaonao kwaliko mvao nawe kwaliko nkwagala kufa ne ura gospel rali manyikidwa nga onyambanga au natukubira omfukula oba amfukula au kwekuza ko sukuma mwatu muimbi wa amanyi nyo ne wakubadendi kati ya deli kusaidi ya foundation na agatako ne dini omuntu kasita agatamu dini ndozo bo manyi chiba chidilira mujukira wano segawa na agamba nti ze music wange na mujyo kale yoyo mchala aina mwala wa manyikidwa nga Maria Chanel mwatu wa mtu nolira mwana ya muzala mumusajja muzungu eyo katuveyo ali ku listi yange akwata ekyo kubiri yo mchala oba omuwala Michelle Kaddu ono muwala wa Desire Luzinda muimbi wa dabasinga obungi mwasinga nyo mutegera mu 2014 custom Nigeria yavayo na atakatambike kusana bifananye byobusego abasinga obungi ne mumutegera ne mumanya ono naye abayimbire nyimba nyingi nyo kasajja ku map kati kutogea sawa zineno aina foundation ya manyikidwa nga Desire Luzinda Foundation International nga wangale side za Los Angeles California mu America ya sarawa abaduki aina kiwalache kirabika bulungi nyo eranga kitemera mu jobu kulu sawa eno ndoza kigena mu 18 sina kikizo banga chaziwezeza kati botunulira mbutufu bana ababiri olabira dalanga eno photocopy yono mbutufu ekibanti mubiri bakula batya bonna balaba ipsikwezili na kabina kuwekali face zifanagana atenga balaga anti bali kunacho kati mwena abavubuka abali miaka abiri mu kitegeeza nti mukyasobola okuba n'omukisa okwewangulira kw'oyo omwana newankubadde nti akyali muto temumusoberera okifuna naye nga kyemba mumanya muwala naye afaanana bulungi nnyo tetuyinza kumu oba butamuteekako ku listi yaffe ey'abaana abakyasinze okufaanana obulungi nga babaserebo oba nga babayimbi wano nja kuleetera omwana ye muto naye nga w'anaakula mu butuufu ajja kubanga ayinza n'okufuuka Miss Uganda omwana namanyikiddwa nga Amal Musuza ono nga muwala wa Eddie Kenzo kiraga nti mwana we wakubiri muwala wa Eddie Kenzo sawa zineno Rema bayawukana ne taata wono omwana amanyikiddwa nga Eddie Kenzo mukwawukana n'agenda n'afuna Dr. Amza Sebunya era kati ndoza kwe bali naye mu bufumbo tebagati wampeta kubanga basiraamu naye wali eri ennabbingo omukolo gwali gw'amaanyi nnyo nga 14 November 2019 omukolo w'okutuuka wotunya kanaakaana mutuufu kafaanana bulungi nnyo kali so cute okiwulira y'omu ku bakyala abasobodde okuzaala abaana nga mutuufu bafaananira ddala bulungi waneeno ne tujjako oba ne tuzzaako omukyala yakuyimbira amata ganeeno yagayima ne bakiwoko Rain nao nono omulala yani Elton yes aha n'abakubira amata oyinza okugamba kati atezuwena lwaki ali ku listi yaffe kwali kubanga mwattu naye muyimbi era yagezaako okuyimba olulimba temwalumanya amata kati aina omwana amanyikiddwa nga Biata Sali ono mutuufu tamdi nnyo mawulire era bw'omutunuulira mutuufu batono nnyo abamumanyi tali nnyo mawulire tusinga kumanya Alpha oyo omusambi w'omupiira andowooza nono Hendrick Sali kati ono tubadde tumanyi nnyo naye omukyala ono jukira aweereza ddala abaana bataano kati mwattu ono abasinga obungi bali temumanyi Biata Sali mwattu naye afaananira ddala bulungi nnyo era nga yoyo gw'olabawo mu kifaananyi mwana muto naye ng'era mwattu tekimugaana kubanga alabika bulungi nnyo kale wano ne tuzzaako maama Kabina Catherine Kusasira ononono aina omwana amanyikiddwa nga Finera Nagai abasinga obungi mwamutegera nnyo kasita yabayo n'agamba nti nze musically siwagira mama wange
nze nina abayimbi abalala bempagira oba abanyimbira ebinkolera kitegeera ono jukira yimba band music nakubeeri ekidongo kati omwana ayinza okubanga ye ayagala reggae R&B n'ebirala era mu butuufu tekitegeeza nti tamwagala wabula yagamba nti nno nze music gwayimba nganze tankolera kati oyo omwana finera nagayi nga bw'otunulya mu butuufu omwana ono yafaananira ddala Serugga kati awo tewali kubuusabuusa era omutunulya mu butuufu afaananira ddala bulungi kale wano bwe tujja okujja ku mukyala amanyikiddwa nga Maureen Nantume alina mwana we amanyikiddwa nga Whitten saawa zino eno ali myaka 18 yamuzaala akyali muto jukira omukyala ono mutuufu yazaala akyali muto abamu ku bakyala abazaala nga bakyali bato kuliko Stabua Natolo kuliko n'oyo omukyala Maureen Nantume bazaala bakyali bato era w'otunulira mbutuufu muwala we mayi Maureen Nantume alina gino emimwa gikuba abantu bangi nnyo era abantu bangi nnyo bajyagala wali ali we yabeerera ng'akyali mutono gyali mbutuufu nga si mirungi bulungi naye we yagenda ng'afuna kasente n'agejja n'akabina n'afuna mwattu ate emimwa ne gyeyongera okuvaayo nga gifaananira ddala bulungi nnyo kati muwala we naye ali ku listi yaffe kati awo nga tuvuddeyo tujja sembyayo omukyala amanyikiddwa nga Winny Nwagi oba Winny Nakanwagi ono nno alina muwala we amanyikiddwa nga Valeria Valeria muwala wa Winny Nwagi naye mbutuufu bw'oba tunuulira y'omu ku bantu bakyasinze okwagala mu nsi muno okola ng'ekirala kyonna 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 n'otayogera ku mwana we nze wano wemwogerako sikoze kibi kuba era ndi mu musuusuuta ndi mu muwaana naye mutuufu bw'otunulira muwala we afaananira ddala bulungi nnyo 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 kale tukoze no listi nonno nga twagala nammwe abayimbi abakyali eyo abakazi kw'ossa n'abasajja kibawa amaanyi okuzaala muzaale muve mu ebyo mulinze eki wano mu listi yaffe twagala mu lunaku obw'omulundi oguddako tusome nga mulimu Shiba tusome nga mulimu Jasmine tusome nga mulimu bantu bangi nnyo abalimu okiwulira for now tusoose kusoma kaabo naye omulundi omulala ndowooza tujja kwongerako abalala kale byebyo ndowooza bewandyetaaze okumanya ku baserebu bo nze Segawa Mulishiti.